akamyufu ka inare mu kkooti olw'eggwanga ku kifo ky'abaka paalamenti kakomekezeddwa olunaku lwa jjo era mu kiro ekikeseza olwaleero akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kino kalangiridde ebyavudde mu kulonda nga gye bigweredde ng'abanene bangi basuuliddwa mu kalulu kano. Disitulikiti y'e Ssembabule y'emu ku bitundu ebibaddemu ebbugumu ery'amaanyi mu kalulu kano nga kino kyatuusizza n'okusazaamu okulonda mu bitundu ebimu okuli Magula North ne Magula West ng'eno tebannamanyi kadiro bagenda kulonda olw'ebikolwa eby'effujjo ebisuse mu bitundu bino. Olw'emiyaga ekiikirirwa Tedo Ssekikubo ye omwe w'abadde vampitewo w'amaanyi ng'eno Ssekikubo yabadde nnyo okumbiranye ne Minisita Joy Kafula Kabasi era ebikolwa omuli okumansa ensimbi emiggo n'amaanyi g'emmundu byalabise nnyo mu kalulu k'ekitundu kino nga buli ludda lugezaako okulaga lunaalwo eryanyi. Gye byaggwedde nga Tedo Ssekikubo obulwa abwezesezza lweyo nga yabuiseewo n'obulwa 1,217 ate nga Bwire Edmond yakutte ekyokubiri yafunye kakaga 248 nga Minisita Joy Kafula Kabasi yabadde nnyo okumiranye ne Ssekikubo yakutte ekyakusatu n'obulwa 1,565 era bw'atyo Ssekikubo n'alangirwa ku buwanguzi bw'ekifo kino. Ssekikubo agamba nti mu kalulu kano abadde tavuganya n'abantu abadde nabo mu kalulu wabula abalina mu gavumenti abamugulako olutalo lw'okumusuza ekifo kino era bajjewo n'ago mu buto okulaba ng'amegebwa. Batugwira nga bangezaako kumpamba nga mwalimu omusirikale meja w'omu Air Force. Egyo tegiyinza kuba mirimu gya Kabasi nga bw'omulaba, tegiyinza kuba mirimu gy'abano bebadde evuganya nabo. Gubadde mulimu munene ogwa Jeno Tumwine yalayira nti kakibeki ateekwa okunzija mu paalamenti. Gubadde gwa ttiimu yaabwe Brigade ya Rwashande, Kano Biteya n'abalala. Ono nga y'omu ku babaka batwalibwa nga bakiwagi mu kibiina ki NRM era bawakanya okuggyako mu myaka gy'omukulembeze w'eggwanga agamba nti teyejjusa bulijjo okuyimira ku ludda lw'abantu era wakusigala ng'ajeemera abanene mu kibiina kino abaagala okuggyako abantu eddembe lyabwe. Nze ndowooza nti ekyo ekinkumidde ku mulamwa ebyobugagga fena tubyagala, ebyokubeera obulungi tubyagala, ebyokulondebwa kuba minisita tubyagala, ne mu paalamenti mwokka mulimu politics waamwo. Okulonda obeere ssentebe w'akakiiko olina kuba ng'olina enneeyisa gye weeyisaamu, okulonda ogende ku tripu ebweru olina kuba ng'olina embeera gye weeyisaamu. N'ebyo byonna byonna nabirunga dda mu mindi ne ŋŋamba nti no kasitanze nsigala nga ndi ku ludda olutuufu. Ebyo ebyammwe bye mwongerezaako mu bitwale, nze kasigale n'abantu, kansigale ku mulamwa nga nnwanirira abantu era nga mbeera n'abantu. Wabula Tedo Ssekikubo asikedde banne abazibekiranya n'abakulu mu kibiina okubayisizaamu bye baagala wadde nga byokanyiziranya abantu bye bakiikirira, wabula ng'ate batuuse mu kalulu tebayambye kweddiza bifo byabwe n'abatema akakule nti kye kiseera baloze ku bukambwe bw'amaanyi g'abantu. Ababaka balina okumanya wa we bayimirira ku nsonga eziruma abantu. Bwe bakubiddwa kinnuma kubanga babadde babaka bannange, naye bulijjo olwanangako nnyo osangibwe ku ludda olutuufu olw'ebyafaayo. Kubanga ekibuuzo kibuuzibwa nti ku nsonga ey'abantu bwe yajja bwe yaliwo wali ku ludda ki? Wali ku ludda lw'abantu oba wali ku ludda lw'abo abatulugunya abantu? Okulonda mu kitundu ekyamagula South naye byavuddeyo byalangiriddwa nga Salvador Byuma yawangudde okukwata kadi ya NRM mu kitundu kino n'obulwa 1,314 ate nga mune Vincent Kimbugwe yabuseewo n'obululu 1,135 nga ku kifo ky'abakyala Begumisa Mary yalangiriddwa ku buwanguzi mu bitundu ebiri ebyalonze n'obulwa 1,176, wabula ng'ono akya n'olusozi Gambalagala mu bitundu ebiri ebitaalonze ebisuubirwa okulonda akadde konna. Robert Nesri Kayongo, BBSKATI Ssembabule.